Yes, PROJOURN media atamatamansi oba mugwanga eriya Uganda erijudde okutugumbula naddala obutemu obukyagendera ddala mu maaso ebigambo ate byo kabuletta byayogedde oyinza okwekanganga naye ayinza obutalutonda naye katumukulekere asobole okubanga naawe akwennyonnyolera omupya subscribing tweyongereyo ku PROJOURN media tebatugamba nti yabadde n'amasasi 28 mu mubiri gwe ekyo tetwali kitegedde naye n'ebintu bingi nnyo byetutaali tegedde singa tetwawulira byava mu kuziika naye olwassa omuyindi Museveni n'avaayo takyayogera bya mbizi bubotta omuddugavu agamba ezo mbizi ze zaamuse ne kikomaawo ne poliisi nebanga sibye eriko naye olwassa omuyindi Museveni yavuddeyo n'avaayo n'agamba nti poliisi erina okuddamu ebibuuzo bino ekisookera ddala omupoliisi abeera atya ne mundu ng'erina amasasi nga teyabadde ku duty awo kubanga emundu bamala duty endo zabaali balina giteka number one number two n'agamba nti bw'aba yayina obuzibu ku mutwe nga yabadde atya ne mundu kwega ng'olabira ddala nti omukulembeze w'eggwanga kimukutteko nnyo n'ateeka poliisi ku nninga deputy IGP n'agenda n'asisinkana abayindi n'abakakasa nti okutta kwa munnaabwe si kintu kigenda kulaga nti ekigenda okubeerawo nti kyabadde just kyazzeewo buzi isolated incidents n'olwekyo abayindi bagende maaso bakole business n'abakakasa bulungi nnyo nti security yaabwe eri gguluggulu naye abannayuganda ye eriwa kubanga abantu b'ekyanja baŋŋaye kati sawa bbiri abantu bonna bagenze kwebaka batidde omuntu yaŋŋamba nti bw'atuuka ku geeti n'akuba eŋŋombe geeti maani obanga abadde ali eri mukiiko oba wa wonna n'alwawo aba akankana nga essaawa yonna amanyi owemundu alabika wano oba wali amwokya amasasi kugamanga waliwo okutya naye nga gwe omuddugavu teri agenda kukakasa nti security ye eriguluguru naye omuyindi poliisi olwassa omuyindi suddenly kamera zaavuddeyo ne ziraga ekyagenze maaso tubadde tetubiraba ebyo ekyokubiri ne batubuulira nti amasasi baazudde cartridges 13 kubera ne batubuulira investigations nga bwe zitambula n'omusajja ateeberezebwa okuba nti yeyamusse omusajja gwe bayita Wuuno ne bamunoonyereza ne basala ne boda bamujje Kenya ng'ali kilometers 3 munda mu Kenya lwakuba yasse muyindi singa yabadde asse muddugavu munnayuganda ekyo baali kikoze nga bwebakikoze ne batuwa details izo n'okulaga nti poliisi esobolera ddala okukola investigation singa baba baagala naye nga botta omuddugavu nsi bye babeerako botta omuyindi oba ow'eggwanga lyonna atali munnayuganda awo lyaba nti poliisi yaffe eringa FBI kati baanoonyereza omu ne bamujja neeyo kati baamuleese ali wano CPS bagenda muvunaana kati ate bwagenda mu kkooti olw'engeri gye baamunoonyerezaako n'ebintu byonna nga balina n'obujulizi bwonna ewooyo ekkooti ejja mmusaliramu strike ne kubanga baakoze investigations nga gyeziri olw'okuba yasse omuyindi kati nze kyengezaako okugamba obulamu bwaffe ffe abatali bayindi ffe obwaffe tebumataringa kwegaffe tuli awo teryatufaako mu ggwanga lyaffe tufune eggwanga eddala naffe wetunaabeerera abagwira naffe batufeeko oba kiki so n'olw'ensonga eyo njagala okugamba Museveni nti obulamu bwaffe naffe bumataringa kino ekyokuvayo n'agamba embizi bazitwale mu kkooti era nga zassa abantu bazitwale mu kkooti so naye nga the same care gye balaga abagwira gye balina okulaga bannayuganda oba even more care kubanga lino ggwanga si lyabwe lyaffe